azikubatu londela sense right sento ngo muita kitange naye atabudde obusilambu wa masaka imamu wajayo bwelfu yabalaba mubi embele okubalukawo chidida district kadhuwe masaka sense right sento ngo okutegeza ngo luchiko lufuzi olwabasilamu bwelwa imiriza imamu abasi nsereko wamune sabwandisa obusilamu haji burhani rugemwa elambu wagena kulondibwa akachika ketengeledde kanonyeleze ku nsasa nyensimbi ku muzikite guno abantu bano mwenkanya ujiranga mbili bazeke bali imam Sheikh Abbas Nsera le Rugemwa secretary hajibu era chakizika nizidua ku jumbanyi mwalwa bantu wanonga mwazo kuhumbuzi kwa echatandi jidewo okole kwa mwichi ya mungu wabili tulonde wakachiko akinsibo eka bantu wabakugu kawelenga kabuliza embere bizili bantu bano kubira kwa accountability sentonga agenze maso nakubiriza abasilamu okubera bakakamu omuntu singa mba mu buzi za bitufana na bitya banji nyo bade lokwagala yo kwekola ko yekanga accountability nkubiriza abantu mwenna jemuli zine songa tuzikute na uwege ndi za kuwanga tuzikute mungiri ya chikugu yunga singwa mbiyoni chalele waniliza mulabe tuwa tumanji waniliza mgeni wa muzikiti guno kino chitabudi abasilamu abade bagenzi okusala sswala ya dhuhuri nipategeza nge batanza kukiriza kadhi wabwe okukuba kunsolo boto olwebye enfuna kajusi kwa wana nipati silamu mbunu wano mufusa banafu simwe mbunika na abaya ya mwe mwebanya abalala bewunyiza lwaki mitende gyayitiddwamu okugoba imamu sijja gyayitiddwamu okugoba kadhi bwe batu nibaleka abasilamu abolubatu okubasalirawo kazi gwe batulondera sense right sento ngo muita kitange naye atabudde obusilamu bwa masaka imamu wajayo bwelfu yabalaba mubi wajayo bwelfu nafumisa nzo zafumye wano balaba ye mubi naye imamu fetuli mabegawe bakolebe bakola byonna bakukuse bagoze mapelifu tibamujamu obwesige na ifa abagoberezi tuli mabega wa imamu kazi ainenkwe osaje mukuru na ainenkwe bakukutana bo bitakale kusame na masende na balibye kalibana kuba protele eri wali kazi yagatana bo na kyesimbe bali bagala chiba imamu wayogera ko babufulo mulabe tabantu abasajja abakulu tugeziza ko nitubuze olushiko lwa olushiko lwa muziki tidwe luli ruda wa birwani bade lusoka ne rujeno wansi binebe nayi bade bigena mu maso muzikite ngabwe police eri bulindala bane labalumiza basilamu bannabo kubajwetekako nti bayekera ba ADF buli bavayo okwemulugunya ku nsonga zikwata ku busilamu twagala buli eye mulugunyako bamuganti wa ADF baba ADF bane batakwata badirudda wabo tula nagiye usoka lotumulira basikiti ngeno nga main ngabweri beeranga ate abakulembeze baffe abali badde abalungi ate baba mazeke mirembe abaana baffe ffe tubazaala bannamasaka imamu gwe balinnya mu nnamasaka nabo bannamasaka lwaki mugaana okukwataganira awamu tumwagala full stop njogeredde bonna abali wano kimubakyagala kiki kyakala batusaasire bawummule bagende batulekere imamu waffe ye imamu Sheikh Abbas Nsereko ategeeza nga bw'atanafunako kiwandiiko kyonna nga nabwe kityo tayinza kubako kyakyogerako sinnakifuna kiwandiiko kunachifuna ndakuba kutecho bakazi kazi iwankwe ndakuba bitakale kusame namasendo nabalibye